Kale, mwebale nyo kubanga mtu goberira Ugandan lifestyle. Mwebale nyo kubanga mwebale yu abgange nze waso Emmanuel. Mulimutia, mbala msiza wakonyo mwena mikono jafe. Nemba tumida kwa nimbabu uza kwa in a very special way. Nva kudua lilo kosu, Entebbe. Jemva, ne family eno, mama mida kono mtabani, omuka mamulonji, tusobodo kubanga tutu ukiriza omulimu mami. Mama fina kwa yabada atutumia. Ngawe na wagambi yuko, nti yasobodo kubanga, ateka o budget yensimbi, yezibade zeta agisa, ilana azisa sura kumeza. Omkade uvili, mwemi tola sato mwesa doba debeta agisa kuduwa lido, bonabuli cleared. Elanga, ensonga za mida kwa ya surgery yegendo kusoka mungo msafu kwa kumina sato kumina bili yao, zidi sorted out. Zonazu koledua kwa, omuchara mama fina adasobede kubera present wobule yangu asizoba kanangamba Emmanuel kwato baka bwensimbi ogene mudwaliro okomitingo signinge kuluwange olabikenti esente zo mwana mira ko musinguzi oziteka yo ezo kulongosebwa kwe erange eno ya receipt kutsa solidensi simbi ezamira ko musinguzi ezo kulongosebwa genda kulongosebwa mirundi ena wabula okulongosa okusooka kwe batugambye okusooka okusasula era bwato mama fira n'akwata ssente ezo n'azisasula yo tukwebaza nnyo webale nnyo webalire ddala ndina omukyala wano kababuzeeko ate abeeko n'ebyo bagamba oli otya ndi bulungi ema mwasibye mutya jetuli kulikayo mu ddwaliro tuvuddeyo namwe mukulike otuvuddeyo nnyo n'amaanyi njagala osooke webaze omukyala mama fina kulebe na vino mlimu wako ze ogwensimbi zone zivu kusasula mdo unakuluwa lero. Unakuluwa lero. Kuva kudua lile koso. Okusasula yo sente. Mami ze ya badatu wade. Njagalo kutuwa lomu kisaguno kumwebaza. Oruo kutusasuli lako kubiru ya milako. Abo oruo kujanjaba milako. Mami tuwe ya nzanyo. Tuwe ya nzege, wojeo na mkama, akudizeo, tuwe ya nzanyo, tuwe ya nzego, romu timo mzade, no kiliza, kubia waba obyo, nano damo kujanjaba milako, tuwe ya nzanyo mami, tuwe ya nzege. Okay. Uwe kubanga bidu za sudua, ngerewe deyo. Echama. Eya treatment ya soka. Echama zimoru, nakurara lero mpulira bulungi. Kulira bulungi nnyo kubanga mami yakiriza okuddamu okujanjaba milako ebiseera biri emabega tubaddenga tutawaananga we batubulira olunaku surgery lw'eneebaawo na tubeera mu kweraliikirira nga tutuuka okujja ku surgery nga ssente tezinnabakulabika naye olunaku lwalwaleero ndi musanyufu nnyo kubanga ssente zeetaagisa ku surgery esooka mami mama fina azisasudde. Tuwe ya nzanyo, tuwe ya nzege, mami. Ok, bwegu tuwe guli. Sebo, alikuwa ice cream. Oliota. Jendi. Jeba aliku. Kale. Mami hava kususula sente zozo naya. Yangambi nkugambi itagenda kusubula kula ba. Abada inengendo za agenda mu. Na yese sente zona sasude mduwa leo. Zilabia bulunji nyo. Kakati mami soko mweleza ubaka. Weba lenyo mami. Mugambe neyanza nyo neyanze gomka makuanga zoro kusasulobu janjabi. Baba le mami. Mugambe omuka makuanga ze. Omuka makuanga ze. Ayongelo kufuna cent. Ayongelo kufuna cent. Ayambe na abalala. Ayambe na abalala. Okay. Katuweteke kedo kulongosa. Olimweteke fu. Onoguma. Yeah. Okay. Bwacho omulenzi mira kumulabye. Ensonga bezo bezi njya kusoka ndebaze soka webaze bana Uganda bonna ababadde abakusabide sala abakutadde contribution nini ebisigalide nyongero kokwebaza bana Uganda abala ba Uganda lifestyle neyanziza nyo neyanzege olwo mutima omulungi gwe muyina ne mutusabirako emutuogererako ne mami obubaka obwali businga ne mutwetonderako eri mami komewo kujanjaba milako
nechi mukoze kyonna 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 okujanjaba mirako okumulisa banange tweyanza nnyo tweyanzege saba mukama buli omu wajje buli omu mutango gwatodde oba kusaba sala oba kujanjaba mirako oba kulisa mirako nsaba mukama abadizeo kale awe chito bechiri nyongere okubategeza konti okujanjaba kwa mirako kudamu mugwa musambu wa 13 lwachi kubade kwa mugwa musambu lwa nsonga chali nokusoko kuzimba olusuruli lusokero bya lokubanga luterera kubade kubagenda okudamu ate basale bademba mukoleko sajareyo sajare eyo wenebe koledwa ejja kube bulo sajare ndala 3 ezo tulizidabo oluvannyuma maase eyo naye ne mami yangambye kalisha sule mbudde bano basigale kulinda bulinzi kasera kadole bakalitukira tulabekenda tusoro kubanga tusinkana mu maaso eyo ne mwebale nnyo mena bakoze omulimu mama fina webale nnyo webalire daladala sinza kulaga kusima kwange joli obankulage ntya naye ndi musanyufu kwecho chokoze necho okoledde mira ku webale nnyo webalire dala munange sibula abantu njagala okusibula abantu abalaba lifestyle n'okwongera okwebaza mami ekyamazima leero ntegedde nti oli mukyala muzadde azaala n'abata n'abata alina enjawulo olina enjawulo ekyamazima osinga n'ekika kyange ekyamazima oli mukyala osukulumye ku balala ozaala n'abatayina ne b'osanze mu nsi nga bakulu gwe n'osalawo bazaale ekyamazima oli mukyala muzira nze sawa zino wafuuka muzira wange afuuka muzira wa mirako kubanga mirako abeera ewaka n'agamba banne babeera nabo bazanya nabo nti nze mami yanjijanjaba mirako n'afukamira n'akusabira nako ku ssaala ekyamazima mami oli mukyala muzadde oli mukyala mulungi oli mukyala muzira kubanga gwe asobola okwasaganya Uganda eno yonna gwe atali pulezidenti naye n'osalawo ojanjabe mirako ojanjabe n'omulala ojanjabe n'omulala kyamazima nyongera okwebaza era nze mu nsi eno nkusabira ekintu kimu nandikusabidde obugagga naye olwedde obugagga obuyina naye nsaba ekintu kimu nti mukama akumpangaalize nsobole okulaba ku birungi mukama by'anaaba atadde mu mirako tweyanza mami tweyanzeege tweyanzeege kama akukwatireko mu byonna byokola mu mirimu gyo gyobeera gyotambulira saba mukama akumpangaalize nsiibula ne bannayuganda abalaba lifestyle ti mubeere bulungi mwebale kujjanjaba mirako mukama abankuumire tujja kuba tumitinga mu kaseera ako myezi ng'ebiri okuva olwaleero else otherwise nga waliwo ekibaddewo ekirala so far nabagamba nti lifestyle we give a smile gutsanga yenyamide tugenda okumutangaliko akaseko kumatama we leave a smile kichokacho kwa chenyizo bagamba nti tukulekera akaseko wetukusangide asolo kujukira mwe twasangida mama mirako nakati wetumuleso nakulwalero I'm sure smile ku face ye kweri kubulamuwe ne kubimwetolode byonna byonna kitusolo kola tetusola kuyemba na Uganda bonna bamalayo wabula betusobode okukwatako omukama natu sasi anduisa mubaka nebutuka jebali mutuba saba muongero ku supportinga no ku supportinga tuongero kuteka smile ku face za bana Uganda abenja ulu jakobaza mafina olokizo kusaba kwa fe ate nebe byo nabine bizebelawo omukama kumubere mubere bulunji mwe namba 2 medemba lamusiza mwera